basajja biwempe go muyita basajja mivure basajja bareba yagenze na agamba ti bobo muri wa bisiyaga basajja biwempe gende wamwe basajja biwempe yali abera mu katika nkubule basajja biwempe go muyita basajja mivure bamuzala wanu magere wane wabwe ne bijja ne bamuzala wakasangati bamuzala antikati yagambye ti bobo wayini bucyabera uchi yali akoledde kitundu che gwe Bobu waini jabele magere yeji ba muzala. Gwe basajja biwempe buchofu kama na maure chiche walio keride magere. Ndio. Bobu waini ya. Wao waliwalia kasanga tige wa. Anti magere yeji ba muzala nevijia biyawe vitari iko talazo. Omusajja mukuru oyina miaka jigenda osinga na Museveni obukuru osaba pick up egenda okuta. Oli mulwadde wa mitima. Oli mulwadde wa bichi kati osaba pick up kuta. Basajja mivula singa Museveni obukuru. Ati kati yaga kati tulabayo gobele denga torwanangako munsiko. Obadde okula ku TV miaka na midi yuliao. Nye nkanya yaziku judezi tiyo vumakana. No! Umana guavuma. Na baka umana guavuma wanu. Akusi is rich, is everything, is educated, has children and family. Kwa tulage family ya atari ya visiaga. Kwa ato uigirize wa bajo. Gata kwa uigirize wa edikezo. It is not even equal to the education of full figure. Equals to what? Nothing. Olimu kubwa broker ono malu, kachengu gamba. Chobola baba brutikinga. Rwasta brutikinga agana agadi kwenoga wa is educated. Bachelor's holder bitya. Yes, chenkuka kubanga wasoma bwati message edi Kenzo. Musumbuwa, tabitegera. Hey, ati aluwawa inofuna senyonyo na munyonyo nati onabada tegeza chino. Chechimweza bajyo, chovola ba, bajyo nedi Kenzo, baga mumsaja tuburuti kinga. Luansonga tategera jiba wandika. Chovola ba, bobu waini ya gano bawe bifu. Mbala msiza menaba katoga takamanya inze Faruku wanwe tuli side ze mengo, tuli mengo. Nabasuubiza nti Saturday tubeera n'omukulu wisdom kaye nga tutematema ebigenda mu maaso wabula Uganda edduka emisinde ebintu bikyuka abantu beefuula oluyimba beefuula ne Kamilo naye abadde yeefuddemu kaawo n'akubira osi wenankulayi n'amuleetera tiya gaasi ne bamukubamuko ku tiya gaasi anti abadde afuuse irrelevant Kamiliyoni atya ate kati Kampala naye baagigaba nagamba Kampala ng'olaba Pulezidenti Museveni wagira ku baloti abawuliriza baffe bagambye nnyonnyole ensonga mpolampola katunnyonnyole Pulezidenti Museveni omulaba ku baloti pepa akalwa kosooka okeso nyweemu katono okujjako Bobi Wine keyalese power osegedde kakati bw'olaba ngeri yasulukwago nga jjidde ku baloti pepa tojja mukanga mwalidde eno Kampala lwakimulowooza nti yasulukwago yagenda okuba ani akulimbye labayo mbadde n'omukulu omu gwe nsaamu ekitiibwa ku mpewo nenga waayi kansirike abadde fulufiga nengamba waayi mgundi wange jeno kansoke mwesonyiwemu omuntu bwa mmeeya bwe bakulonda obwa mmeeya what is your job is oversight road mmeeya akoze oversight oba nedda otegedde gwe kyebagamba oversight nti nno labiriza kati road mmeeya akikoze bino ebinnya byonna tobimunenyeza lwa nsonga KCCA yafuuka nti technical people be babikola kati y'omulimu gwe kola oversight nti tebabbye ssente Erias yeyita mulokole ne church zaalimu zaagamba zaasabiramu zebasinga complaining akeziri ebisiyaga sayefuulafuula bwati yasooka n'agenda ow'omusajja oli mmawo avuma abaganda nga ki bagambye osolo ogende wa mmawo ng'ovuma abaganda ne bakuwaaka lwoyo Kamiliyoni aba awunye ekibuga kya Erias muganda wange asolo kigezaako kozi Bobi Wine mubanga mulidde ne mukuta saagala ojenga wano ku show otwa olagaba mulidde kansoke mbuze n'abatulo banze nkugambye ekibuga naffe abe naale mutwakkiriza kati kale mpayo we naale mwagenda okuba Erias mpayo omu baso kane tuleta gundi ani kyambadde yatambulanga butambuzi kulambule ngeji amanyidde Australia ne bamukuba gwe twaleetamu ow'amaanyi Peter Sematimba ng'amanyi abalokole bagenda muwa akalulu ne ku chaachi ya Miracle Center ne bamusinga Pasita Erias Lukwago ku chaachi wali ku Miracle Center balondera ne bamusinga haleta kati omulala hani ya umulala ageza kwa Erias wai akaluluka mmea tukaleke ehe echitulese neka kati katubuze kubana ngeze kaye wisdom tabani wa umulalo isima
tuyakola ku show. Ayisima tansobola, Ayisima yagamba yebaza, yebaza ebintu bisatu. Yebaza omugamba azimbe ku nyumba, teyebaza. Ekyokubiri Ayisima takola research. Yagamba sitambulangako bulaya weka namukuba ensa abiri mu satu. Tewakiraba? Hey, kati Ayisima amanyi nsi, nagamba Ayisima amanyi ensi bbiri. Amanyi Burundi ne Sweden kyokka. Nze Sweden sola kula, Sweden, ogende Sweden bajjajjabe. Ogende Sweden Ayisima tagambanga ndike nawe Ayisima tomanyi manyage Ayisima yete kusulwa ani Ayisima yete kuvadde chi nawe kakati ani chamani we rengo omumanyi omusajja akuba emiggo mutegedde aha omumanyi atekali bomwera bidde nange nanera bila oyo akuba emiggo yagamba nti nebyabajjajja bafe katubireke Ayisima amanye nsezi Burundi na Sweden okay, chechoka atena natagate which is okay kubanga wano muzeyi yaze natunyenyura kaze musobeni yali okumanya jo sibuka is not a problem kati nze we munga amanti no mbarengo what is the problem we bagamba anti no oli muyindi oba munalaba tana ngagamba Mike mukura yansu sodde mawanga nti ahaya kubisa ate yampisa muyindi njagala tutandike kabe ne muganda wange aluwa mivule mivule wamulabe mumuyitani Mivule namu wadeli nye pia yebasajja biwempe Mivule yebasajja biwempe tacha ina na chatu gamba otega deche gamba Mivule amaze miaka kumi na musambu ngavuma President Museveni na yongerake miaka esatu ngavuma President Museveni nga President Museveni tamulaba wo irrelevant kakati Mivule ineyeri pa ku Bob Wine otega deche gamba weyeri pa ku Bob Wine Museveni nari oka mulaba Nyinge miaka 10 na musambe mabegaji mazavu pa President 7. Omacha sege kwa kubule sakozi. Bwo male miaka 10 ngomvuma. Nga sina che nkunyega chitegeza you are irrelevant. Toina chonga sa. Otegeje che kugamba. Ne akati bwo mu mwaka gwa emyaka 10 na musambe jirije ngambi. Nga pa President 7 ngali kabozi kubiri. Nga tebaina che bamunyega te bamukora ko nga manyide kujja sente mu mono musajja haje yaliyo wa front page. Jaja sente uyo msajja haji wa front page uyo ya msajja wa front page yale ateka msente uyo yali amuwa sente wa front page uyo haji yabba abantu hey anti kumimilizao na kuma President 7 ne babera o mukando lindori Mivule na babera bwatu Mivule miaka 10 na musambu nga msebe ntakulaba wo we yeri pye ku Bob Wine nafuka wa amanyi Musebe nali okamulaba otegede chenkugambe chitegeza ne unya basajja nga basajja biwembe basajja bareba tebaina kati kankubulire abaganda mutuswaziza nyo asiba anadda yoyo basajja biwembe tachali basajja Mivule jawa jawa tse papa taina na chatu gamba kati yoyo kalia ye yafudde rajira abereyo kalia no zero rwansonga yabu Onayo takade checha Bob Wine chekugambia nti basajja biwempe yafuse wa amanyi nga yegase ku Bob Wine osegedde kakati bisabe ni wa mulaba okumanya abaganda nga basajja biwempe beunyisa President Museveni ni wa mulabye najja natula yakoze bwati ne neunya abaganda bano yatudde no musajja gobaita Balam Balam aine bizimbe makumi ya abiri etinda akati muite enti akati muite akati muite Ayisima ati uliriza ate muchi mucholi gotuna atuka ku ochengi nayenge yakuna myenga ngamba ntu yoche mawe tumugamba ze sirabanga we muntu wenguru yakuna manga mawu lwansonga abaganda joko mabavu mabajja kuvuma gwe mawu dukane mu Uganda otegedde oha kakati basajja biwempe yatudde ne Balam bwatula ne Balam Balam aina bizimba abiri entinda aina 18 bukoto aina 3 Okumanya abasajja biwempe ngaba abaganda banne unyisa. We yatuso ku President 7 manyi byamusabye bimpe. Namusabye ki? Ya atu basajja biwempe waswaziza abantu bali mu Buganda basajja biwempe. Otudde no musajja ayambala t-shirt emu aina bizimba 22 entinda. Ne yeka akati goliwa bampe pika. Kigamba malo nze ne unya abantu ba central teri agenda kuddamu wanu besiga. Tu muri so cheap oze ku musajja omusajja nsuro ye President 7 ye 9 cent ngo musaba pick up kaba kati kaba ya musabe pick up kati wisdom wanage ndo President 7 ya musabe chi kati go basajja biwepo osebye pick up otegedde ekisoka kyensoso kulaga nti ku myaka 10 na musambu javumide President 7 nga tebamulabawo sitegeeza nga you are irrelevant amanyi agafunye wa Bobby Wine amanyi basajja biwempe ogafunye wa Bobby Wine chovola baneva za Balam lwaki ntwech yagambye bajjo nti bajjo nkwegayiridde todda muvuma Bobby Wine Balam yabasinze notegeera
tosobola kuva wababwa ininga ya yachikoze yatadewe yo code just kufuna ka sympathy ka ba people power bala mumumanye nkola ye bintu kati ye ateka mu code ne antika kati wabachigamba omuntu omunga nawo oli musiri oba musiri nyo lwasonga gwe bala basajja biwempi obadde wa people power ne bakulaba president 7 wa kulabye ne bakujjayo naye ku myaka 17 yali akulaba nga akulanga toyi toyina kyo mugasa toyina kyo mugamba ngoli kabozi nga Bobi Wine bachi asoma Bobi Wine najja kitegeeza we wandivudde wa Bobi Wine tewandi muvumye wandi mwebaziza katika nkugambe wali olabye eyo musajja omunyankole eri ewaffe gye tuva Nava movement nagenda mu FDC natandika vuma banyankole banne. Kiri mu mwe bana basajja biwempe. Kyobola banabagambye abaganda abave buddu tugenda tandika bakke bero musayi. Kubanga kakati olaba eri Masaka bali nanye Kongo bali nanye ne Tanzania. Kati abaganda abasinga okuveyo emisayi tugenda jikebera tulabo oli mu Kongo oba oli kati basajja biwempe afana ne ddala ba Kongo bali abali ku basajja mivule. Basajja biwempe nasola kuva basajja mivule. Agamba nti Bobi Wine yasindi kamaje online nga muvuma. Alimba kandi ankubulire ye kintu. Wobera mbyo bufuzo obala. Fatina abantu benalemu nga balina page za people power nga bebavuma. Yeah. Otegedde kati nga bebavuma bajja kulowooza nti aba people power bonna bavuma. Singa Nyanza afayo navuma, Tony Woods navayo navuma, yeah. Bobi Wine navuma, Eddie Mutwe navuma ogamba kale. Naye kati olaba yakoze page gomanya. Tamale minundi ya gamba nti yagenda lumu ne bamuyita ne baganga yesimbye ku MP ne bamuyita baba muyite ekiro nga mugajja ngola be kuba wagizi bo na agenda agenda okugenda nga bambadde t-shirt ze kumbe bali abambadde t-shirt ze siba wagizi bo manche bakola nga babuli omwa kutte ekikwanso kati we yajja bwati ne bamusitula bati mubanga awa man na yongo manche bakola bamufumita bati ebiskwanso bamufumita ebikwanso agenda okudda kutaka nga tachatula so abavuma online abasinga bamanyi singa badde muchala Bobi Wine nga yavuma wandigambye bavumi yes osegede chengamba basajja biwempo yavudde eyo sinsonga kati baide kan kubule na muvuma sinso gochimanyi tinabe nale mtuli bavumi koroza bana Uganda tebala bantu ezo pages aba movement page ezivuma ezivuma ne bagamba anti perception ne bagiteeka ku nti be bavumi kati uliri anti labayo kati labayo no basajja biwempe go muita basajja mivure basajja baleba yagenze na agamba ti Bobi Wine muri wa bisiyaga basajja biwempe gende wamwe basajja biwempe yali abera mu kati kankubule basajja biwempe go muita basajja mivure bamuzala wanu magere wane wabwe ne bijja bamuzala wakasangati bamuzala anti kati yagambye ti Bobi Wine bukyabera uchi kyali akoledde kitundu kye gwe Bobi Wine jabere magere yeje bamuzala gwe basajja biwempe buchofuka munna maule chiche wali okeride magere utyo Bobi Wine ya wali wali kasanga tige wa anti magere je babazala ne bijja byabwe bitali ko talazo gagenda kulaga ebijja byabwe waba wa kitalo ebijja byabwe te kuri kitite ko talazo basilamu bagambe te babikola abasilamu abukojja bwafe basilamu kati basajja gwe biwempe mivure basajja bareba kati kankubulire bakuzala magere Omuntu afudde ekyalo kyammwe eyali ensiko jimanya Bobi Wine. Bobi Wine yafudde. Yes, kati go aha, bw'obagamba nti Bobi Wine talina kyakoze ku kyalo gy'ava, gwe magere wali okoledde, gwazaliddwako, omaze emyaka abiri oli mu media. No, kabozi, omaze emyaka ana oli mu media, kiki wali okoze? Aba baganda abatabala ekyokubiri basajja biwempe yatugambye nti Bobi Wine muli bwabisiyaga katika nkwe wino. Basajja biwempe state ya America gye yaberamu yekyasinze okulya ebisiyaga eh yekyasinze kakati basajja oyo biwempe yakyazaako musajja bawita Pastor Mare ze sikirizga na Pastor Mare bintu bimu Pastor Mare yagambye nti abonna abalya ebisiyaga abamanye Kampala era Bobi Wine singa abadabirya okigeza uliriza anti kankubulire njija ku basajja biwempe Basajja oyo biwempe kumuyita basajja mivule yagenda n'akyaza Pastor Mare program bw'akyaza Pastor Mare n'agamba Pastor Mare abatandika okwogera ku bali b'ebisiyaga e Kampala basajja biwempe program n'agiggalawo n'amugoba ku show basajja otegedde kye ngamba n'amugamba ati ojja kwogera ku bali b'ebisiyaga no yinza okuba yagiggalawo lwa company policy no nedda manager yamala n'ajja n'amugamba no Program tojigara omujidde mujikole kuba waliwo media houses no Mariam Kiwanuka simuli wabisiyaga we yajigarawo manager najja namugamba mujidde mutyo ne bajiddamu ne male lwansonga male yali ayogera kubali bebisiyaga omanyirwa kibasajja biwempe yali agadde osho ah kimu
omuntu yeka yenna atayagala kuba bali babisiyaga ababirya oba babimulya oba abiwagira kati basajja mivule biwempe state gye yabera mu America ye kyasinze okulya bisiyaga oyo bamulya alya bisiyaga lwacha alwanyisa nyo Bobi Wine nga ayita mu basajja biwempe muli wa bisiyaga Bobi Wine ayina abaana be Bobi Wine kyekete kugambye state gye yabera mu yali yabera mu America yes Kampala. Ngababere Kampala banyumwenge tekitegeza nti nawa abere katika nkubuze Bobi Wine wali omulabyeko nga okujja ko edi mutwe wali omulabyeko nga alina omusajja mu motoka gwe basajja biwempe lwaki ya mugamenti muli wabisiyaga kati yati ya, kati yeye agambye Bobi Wine muli wabisiyaga yes. Kati tunonyereza Bobi Wine wali obaddeko mu state yali ebisiyaga nedda Bobi Wine ayina bakazi be n'abaana be kati basajja biwempe atulaga abaana be ne family ye basajja biwempe muli wabisiyaga basajja biwempe muri wabisiyaga katika nkubulire Museveni yajja nasayininga kuteeka lyebiriwe bisiyaga babigobe mu Uganda abantu abawagira bikomewo asoka Andrew Mwenda owokubiri yali ku media basajja biwempe lwaki kati atalwanyisa alimba mwalimba bana Uganda ne bana Uganda baina wino Andrew Mwenda yalumba basajja mivule bawagire eteeka erijja eteeka lyebisiyaga liveo basajja mivule biwempe ne bamuwa sente naberanga ku media ngagamba rights za bebisiyaga yeyita azabayo yeyita mulokole yeyita mulokole ne chat zaali mu zaagamba zasabiramu zabasingo complaining akezi lyebisiyaga Kugambye ankugambye agujuje linda ko tuna ja wike ja wanara be nachi wakanye chachi mu Kampala mulokolant wali uri dekoti ku Victor waserwadda bachi wakanya ati bali ayo bisiyaga wali uri deko wa Bishop Redent bali bisiyaga chachi basajja biwempe zasabiramu ze basingo complaining account bali babisiyaga kakati yazi nali mbaba na Uganda tibabu wayi muri wabisiyaga no alimba Wadde tuliba movement na yeta tujja kuleka kugamba kuwairiza bantu. Kuba yaze mu kampu ya mgoli okwa. Hatoleta bulimba. Ota akaluru. Waita Bobi Wine nti muri wabisiyaga ota akaluru kamuzeyi. Nivula ze mu kampu ya mwe ate gwe na. Toleta yo bulimba. Toleta yo bulimba chovola babala mu mwe bazisa yagambe bajjo tovuma bantu. Yes. Lwansonga. Gwali uri deko president 7 ngagamba Bobi Wine nti muri wabisiyaga. Gwali uri deko bala mu bebe kulu ngagamba Bobi Wine muri wabisiyaga. Bano basajja biwempe abaganda bibale samalo. Nagamba abaganda be muddu bayina amalo. Ha anti naye kati ayagala sente. Omusajja mukulu oyina emyaka jigenda osinga ne Museveni obukulu osaba pick up egenda okuta oli mulwadde wa mitima oli mulwadde wa biki kati osaba pick up kuta basajja basajja mivula singa Museveni obukulu kati yaga kati tulabayo hamusinga era goberedde nga torwanangako munsiko obadde okula ku TV myaka na midi yuliawo naye nkanya yazikujjudde ziti obumakana no Nabaka Ashumana Gwavuma, one Akusi is rich, is everything, is educated, has children and family. Guria Nagamba Basaja, we went, Uriavi Siaga, Satija Rioveramu, Yasingo Kriavi Siaga, two Pastor Malawa Yaja Kuradio, Antlava Yo, Pastor Malawa Yajo Kuradio Yokabozi, Nayogera Kuribi Siaga, Wajigarao, manager Najana Gamba. Toji gara one muji damu, lwansonga. Eizo uliye bisiyaga, owagira balibe bisiyaga, obaba bikulya. Yeah. Kati muganda wange njagale yo tu. Otegedde. Otegedde. Katika anti chirese. Nedda anti labayo. Togenda yo. Abaganda bafa balibe bisiyaga. Linda ko. Tugogera kubalibe bisiyaga. Anti oli akozesa code nti Bobi Wine muli wabisiyaga. Nze sina problem na baliba bisiyaga. Abaliba bisiyaga. Tugamba nti Katonda yababa kola ki abakola mu omulimu nze Katonda era baganda bange abali b'ebisiyaga waliwo bapasita babasabira simanya Katonda kakati baine eddembe lyabwe okulya ebisiyaga anti ayagala kukyayisa bakulembe nabagamba w'otandika okuwayiriza Bobi Wine ogenze kati okimanyi erinnya Bosco tokimanyi waliwo yazemo gyetuuma Lwansonga yategedde kye tutegeera gula mulembe gwa kivubuka namana naga kakati nze Bosco naluli ogwasooka kaye mivule aha okulya aha tusoke tugende mpola yalidde teyalidde yalidde
neba na agava mu kampu ya Magalaga kimusajja te ingeri je yereso obweresi tebanna muwase ba yali de gendo buze fulufiga yali de yali de era kakati challenge bala mujaina challenge bala mujoina ntina basajja mivule yasabye pick up ne V8 tukutunuri domwezi guno bimutuka anti labajo bala mburina kwa bantu bagamba ntina abantu basabye ebintu ne batabifuna kati challenge joina musajja mufunya pick up na chi na V8 era mivule wataji fune basajja biwembe mivule biroto bye bibadde engeri jabadde akola akola abadde ayagala pick up biri wabo mivule byakola alimba mwe powesa bagitandikanga buli wogena mitwale 3 n'ebiri ngabatunda ne CD mitwale meka ebiri kitegeza gwo wojja mu lukungana lwa bakola mu mitwale meka 5 time za abantu 12 aba bazze sente ze batambulide ko kuba na Uganda mivule akuyigiriza okulima ina biki mivule basajja biwempe bagenda nono pastor bedwanika ono president wawa na aba wa sente balete mune mbuzi babuze mbuzi ziliwa tazileta abedwanika ne mivule biliwe mbuzi biliwa gwavuma abantu biliwa walina abedwanika basajja biwempe ne mulete mbuzi ngabadde sente ziliwa ebyo posa bakola sente ojano sasule mitwale meka esatu nogula sidi mitwale bilije mitwale meka etano ezo sente iyo mulimi enyatu lage kabushenge yatulage nimiro ye yes. Na tulaga farmu na tulage mwanyi basajja biwempe nawe tulage so bi taina so bi wojano chuka jango chuke nebo otandika okuvuma ebise piche ebikuvudde Museveni okulaga okulaba wo botuvumisa chuka nabala twachuka osegedde bochuka lete ensonga ze zamani neto sola gama nti omwana aliye bisiya gafa tusirike babu waini simuli wabisiya gwe muri wabisiya ga mvula gamba nti aba abavumi banji baluwa bamusiba bamuvu aha bamusiba aha people power tebakola chi tebamuyamba abantu abamuyamba bali banyankole be NRM agulire bali bana NRM musoni okugamba banyankole bali ba ne ba enari ne la siba rugwa enari mtejude mbanyankole bokana okay gena mas chekera ntite yayambibwa bano be yali amanyi nti nga abantu be yeye nsonga yenti kakati muganda kakati muganda ikankubudi wetugenda kwecho nzondeta nga analyst tondeta wanoti wakwandi wa movement nyo yes kati kankubudi echi nchimu okay. Bakuteru ntamaguzi ne bamusiba mukomera aha walabye yo basajja biwempe aha bamekabe walabye yu kankuburi eno struggle nafa benarem tuli mu struggle yes. Bo manyi bavuka bamekabe basiba benarem abakoze saka benarem be batayambye banji banji abavuka benarem bana babasajja biwempe baba we motoka basajja biwempe baba V8 oloza benarem abavuka tebanyiga kakati mivule bana basajja nze nagamba nti abantu bo mu Buganda abantu bagenda tandiko bajja mu bwesigo lwaki ogambye nti bakusiba teri yakola ki teyamuyamba yali ki kati kankubuli eki kimu kankubulire ngenda kuja necha bajjo Bobi Wine ye musajja akyasinze okuba ne intelligence mbo position leader bonna kankubulire goroza Bobi Wine tachimanyi nti no bajja atula na Bitex ne Baram achimanyi Bobi Wine oroza tachimanyi nti basajja mivula abadde informer achimanyi kati basajja mivula abadde informer yagambye era nalabye bajjo ngagamba ye simayi nani bebatandika people power otandika otya people power aha kale kasanjye basajja biwempa agamba bamusiba ne batajja lwansongo oli Bobi Wine abakimanyi nti ako kazanyo eyo gye bayita soft learning gye nagamba basajja biwempe wesegedde nti akana kamugudde mu mbega osegere ekintu ekyo nazanyo obuzanyo bwe namala navayo neyanika ngagamba wanu bansibye tebannambudde simanyi ngudde n'ebizibu lwaki ebyo wali tobiraba luli kati kankubulire namboze nze nkubulira nagamba wompita wano I come here to analyze namboze bamusiba ne bamukuba n'omugongo basajja biwempe nagamba namboze alimba tebamumenya ku mugongo ne namboze tebamumenya mugongo kyenkugamba Bobi Wine yakigudde muntu ono basajja biwempe informa so olinga ngamba nti Bobi Wine abadde akimanyi abantu bata wa attention abamanyi nga bw'olaba lukwaku nti lukwaku abadde akole aba DP mu people power Bobi Wine musinagamba opposition yo keji abadde Uganda si besigye is Bobi Wine kyobaolaba atukubisa pressure atuddusa kati muzeeyi yakubyano oluladdako ng'akuba nkaaga
yari achikoze ko kubesi joba kusemugerere che kugamba into the true opposition leader go china is Bobi Wine one yafuka mugaganga mwana muto azadde abana be haina muchala wo the beautiful haina makage na bulichimu kagamba che kugamba hey. Hey. Kati basajja biwempe na yatulete abana be ne family no, atari abisiya abanare mbangambi bainare nti enaremu erese buli buli kaliba erese aha buli wereta etoke lya miliongero kendera chemuva mulwana mwe anya lwa ngamba anti mifuna atwegase ko ashibaga yatwegatako etoke likendera no ashibaga menaremu. Ashibaga mutufu chovana nali kugamba ashibaga ensobiyo kaji yakola kugerageranya anti no edikenzo ya singa ba subscribers ku YouTube okusinga Bobi Wine that is irrelevance je nkugamba nti abalonzi be Uganda sibu wala buli Brazil bulaba Eddie Kenzo nga asibye balance okay. Bulaba Eddie Kenzo nga ataddeko zi chain sibu wala ba France obwegombe Eddie Kenzo buki singa abali wano banayi chovala ba wosanga ku page ya Bobi Wine buli a subscribe nze ku page ye 99% bana Uganda yeah. Otegedde atebe balonzi kati Eddie Kenzo na yaje simba okale kubwa cancer so yo bana alia mivuleta ina cha koseza toke ya mwini likozi like ndira katika nkubule chini mulina isima, mulina furufiga, mulina shibaga, mulina bajo uya ze mivule uyo elio jena gamba elio lize neye jeni no digiriza temuleta malo mulete nsonga isima wawo lete nsonga kubobwaini lete nsonga ya amanyi toleta visia ga kati nsonga za amanyi za lete ya soma ya tugamba ya soma can you imagine ya baganda bazibu ya gambia ninda nze ndi mugagga ahana lete nsonga mfuro bugagga nti nyine esuti 13 eye omusajja gwotudde naye alina t-shirt yemu obugagga tebabubalira ku ngoye era ngamba ne bana bagamba nalabako omuwala omusima emita kukoni gaga wisdom bamuleta ku TV ayambala t-shirt simanyanyi morusi tanyuma no I'm not sitting wano kubeya beauty contest oliwa content ndi wa content chobola bagwekoni ondava ndi wa content wabaya gala abambala banyima gendo labe Eddie Kenzo mivule yabe gaseko mivule alina kyagenda okwongera ku NRM oba baba sazensawo mivula wezeza namba ne mivule tosola kati we aha we yachusa aha wawulide ke abakunganira wali kugundi yabwe nga bakubenga kati ngawo laba Bobi Wine we yasombye ba pastor muzeye aleta ba pastor na yaleta ba pastor wali okirabiyeko ba pastor baba lokole nga bagasa ko opposition tuchibe ku mulembe gwa Bobi Wine chi kugamba nti walese mivulo mu lina aleta ba pastor abasuka mwasa tu. Usegede chengamba, that is one or two. But na Uganda tibali ready, kuwagira muntu azze kulimba. But bino byenjogera, mbusa benalemu. Otegede chengamba, mbusa benalemu. Tiwe muna aleta ba mivulenga, bavuma Bobi Wine inti mudi wabisi ya gakalurumie. But na Uganda bategera baba ku social media. O maze miaka 17 vuma President Museveni, humvuma byabulimba. Katika nkubulire, ya gambye, ntino opposition ye mvumie. Chechimulete do chuka. Yeah. Mbuze chibuzo. Luriwa obadomu wa President Museveni. Biyo obadomu vuma biwedeo. Obadomu vume madagala tegamili madwari. Olese biya abaganda. Abaganda tu abaganda. Bivudewo. Bivudewo abadomu tumo vuma. Neda chengu gamba. Tibobu eni ya chitegi laba mivule bambega. Bazemu nupu bafume President Museveni. Barabisaba nupu simanya people power. Nze nakugambye woleta wisdom mutabani womulala analyze issues. Okay. Hey, osegete. Tugenda kubajo. Naye otegedde nti mivule basajja bimareba simanyi biwempe taina kya tugamba. Wenu oli omusajja Bobi Wine ngawe yagula ekibiina ekyali ekya movement nga tutegedde. We yategeera abantu akimanyi nti agwe mivule bajjo bani bajja babadde bakulana ebbalamu. Ng'otula mu kyato n'onywa soda. Bajja babadde bakulana bitex. Era bajjo babadde bamulaba nti noyo kati gw'olimbega wano kyovaola bawadde bajja agamba nti yatandika people power netafunangako kifo lwansonga kali akasajja kabaka kumanyi talina ofisi anti kabaka kumanyi oli informa kitegeeza nti Bobi Wine bonna abali appointed by Bobi Wine balina ofisi naba watayimu kyekugamba chovola bane we yali atomeredde yali awa ku rukwaku kisimanyi rukwaku za nalero na rukaku simanyi bitya na mugamba dake mabali lwansonga yakira abantu akolera muri akula ba DP otegede kyekugamba eh hey, na yeyo kenso naye kati bulgwalonda mudiriyo mukazi omulaba listed amwogerera bu bonne boli bolaba so mivule muwe amageza agasiba tulingire mivule
Chenku saba chiri chimu, oze mwena alemu, onoreta mwa amalo, ogenda kadi wa time zifiri. First of all, olabika ngomu kadi. Kakati oleta amalo mwena alemu, time zemirundi eno, ogenda kadi wa nyo. Olabenga jine mimajize kumaso, tole itamalo, that is one. Mivule na wenga omanyi tori muganda, tole bisaba ganda wa no. Babu waini ya kufude, ntie nse kulabe. Babu waini ya kufude, nse kulabe. Echoku satu mivule, tosora kungamba. Tio soro kuva mnyumba yo, ntiruwa kuwanga bakufuma. Ngatevu nakotu gamba, musepe ni mubi, abonyeza ganda, emili mwaji wabanyankole, aha. Kakati ya chochoba doyo gera chafude, woo. Ye question, otake diche mgamba. Wawo gamba tuwega se president Museve ni inga bakufuma olimba. Baba dewa kufuma buliru naku. Museve ni muwa magezi. Aha, muzei yari stede, muzei ya gambia neri nyari komeza uruwa ansonga. Muzei ya laba vienjo gera, ya chite gera, what? Togenda kuwangula Bobi Wine ingo muvuma. Togenda kuwangula Bobi Wine inga tokula byachivubu kachovola akola pressure up yetumye nickname nebiringa ebyo. Okay. Yeah. Mu time yemu bajuna kubasamanga na munda mazolandinga bajuna ina landinga mu wiki yemu. Bajjo abitex sibo naba ambega chovola ba botambula ne baram. Anti laba yo Bobi Wine ba abitex ya ine chibina ye chairman we chibina cha ba promoter. Chama ambega. Kakati akakati bakole chibina cha nga abitex ye chairman. Otyo. Bajjo baye coordinator baye mwogezi. Baramu na yali mu chibina ku executive. Bwe batula ku sheto ni banyo chai. Bobi Wine bagambye abamusiru. Taba musiru. Aba kiraba. Bwe bagambye bajja avuga motoka ya America izo centers jawa. Mu promoter. Wawa. Yakole yali yakoze ku chiburu ku cricket ovo. Yali yakoze ko ku chiburu ku cricket ovo oba ku erugogo. Tachikolango. Lwachi bamutima bavuga benzi lwansonga biba bikola bachoppa bagagga bajje bivuru byategeka bya mubende bagambe bamuleta yali mukubi wa broker. Hey, baju yaji ya musite soko utimeteme bana muyagambye yali mukubi wa broker namujja mu broker namuleta katolaba bana muyakagaga wala miaka 14 kakati kato mukubi wa broker avuga ate metuka ya America otegere chekugambye mukubi wa broker tachobola kukuvuga azijewa. Chevola banku gambie, Bobi Wine atunula bwati na gamba lengere mmese, lengere mputa, abalabati, na balabati. Oyo mwana mugezi, nze mutia. Chevola netamara mirundi ya gamba nze oyo mwana mutia. Bobi Wine abala every step. Echamba jone mivulo kuchuka muwike, mchabade chitegeke. Chitegeke nyo. Gwala vya kwa pipapa wange zunga. Ah. Hei, te zunga. Nza chema nyi Bobi Wine akabuzibu agenda funa anigwana wakadi anigwana aleka ichide fero tuchirinze yagenze tamukubira takwa tamasimu ne Kenzo kekabadike kamuke yaitanga anti buliriza lwachi bajitamu gata edi Kenzo gate bajjo buyigirize bwabwe tebwenkana kana ba full figure kakati gwe rewind that rewind gambye gata bajjo ne edi Kenzo buyigirize bwabwe tebwenkana ba full figure equals to full figure tebwenkana full figure original bajjo otegedde ne Kenzo ache kugamba cho bokwata bajjo kwata buyigirize bwa bajjo gata ko buyigirize bwa edi Kenzo. It is not even equal to the education of full figure. Equals to what? Nothing. Oli mukubi wa broker ono malo katye nkugamba tobola baba brutikinga lwachi Bobi Wine tabrutikinga kabako lwachi tabrutikinga agana gadi gonoga wa is educated bachelor's holder bitya. Yes che kubanga wasoma bwati message edi Kenzo emusumbuwa tabitegera tajitegera eh anti alwawa inofuna senyonyo na munyenyola ti ona badda tegeza kino che kimweza bajjo chovola ba bajjo edi Kenzo baga mu message atu brutikinga lwansonga tategera biba wandika yeah kugambye you add edi Kenzo and bajjo's education equals is not even equals to full figure. Yes Chenku gambye, that is a code. Yeah. Chovola babu. Bitao vya bajo, wabikwana no bigata nevya Kenzo. Biwera wa, weya. Ufuna mu bya furu. Bonna basomera mu kyalono, weri oli wa broker, weya basomera mu miti. Kati omusajja omuandikira message, tazitegera. Tazitegera. Kati mburiya ya abantu abalala.
aganaga musindikira kabaka sindika rwakeza zisoma naziddamu rwansonga azite aganaga sindika hey your excellency I'm here can I meet you nabitegera ono message mu yega tabwa tibitegera harwawo rwaki bobi wanyita abantu bano budde bambega yabagwamu da one guy education in full kakati echo kubiri yabagwamu tibambega gwetosola kubera ngo teka bibulu bya masaka ngo vuga motoka ya America tichiriyo habachi manyi toli sigwe mutima sigwe chopa chopa tusigwe keti baina keti na wavuga nyonyi mugaga negwa akora bibulo bikora kalangara waliyo sentemeka bikora ku mwaro kati abikora mwaro ha ajabu atanga bajjo nakoze munyonyi bicha simanya katosi waliyo sentemeka bubuyi nikankubulie eba kulabe chiro chekuga hey echi chimwe chokubiri bajja genzo chuka nga kugambia chuka danga kisaja kakugwa koda tulimbega bulikaro anonya landing gundi eto kusatu bajjo tabiranga ko member wa people power na nu yali member waji nothing onsaje ya mumma card baze bamusiba baze bamugira bamukwata bintu bibade bipa we bamusiba bobu wenyo mulabayo abade tabirayo tasindika yo one tasindika yo simanya baloya babu chitegeze yakugwamu nze nagamba bobu wine wuchatu gulake chivina abe inale mga tiri ya tegede huyo msaja na mutia ila nasigara mngamba msebo mpunzise na mzeiti ya sitegera intelligence ya vitegera huyo msaja kakana kaina intelligence chobola babano basaja biwempi abaga gawade kumiaka ansambu tebasola kutegera kusinga bobu wine abaga gawade kumiaka kumina muenda baji agamba otegede che mngamba tosola kuleta msaja agaga olabo okora ku media noweze emyaka ejo ngatoka gawala o wegate ngambo tegera okusinga bobu aina gagade nga miaka 19 abato tosobola gwe basajja biwempe kutegera kusinga ham agagade ku miaka 2 baje agamba bunyanzi ye problemu ya nupu nyanza basente erwa nyanza ali asente za nupu nyanzi yali mugagga bipo baje abade ali akusente ah wulirize zirwa nyanza abade mugagga mukamba bulije family ya bobu aina okuva ku mwana asoka paka asemba ibagagga by ekamocha kota ye ekamocha yabu ya kakati chairman nyanzi yali mwe movement nga tumuita chairman nyanzi na mugaga kuvada chair kuvada edia we abadde mu America bamusomesa musomesa nga afuna skala mugaga akana kababwe ni akato kagaga kati jira familia ya bajjo ojirete wano obugaga buko makubajjo eh tebwe yongera na kumuchala we leta basajja biwempe akole de miaka 3 mu America simanya meka mubuze ki chaina okujja ke eri ekasangati nu mufufu bajo yekwa sanyanzi mbwa atia atia ziruwa njaga kati wabali asendeza nupu ziruwa membership bagambye buli simanyi mu dabitya tulinda abantu abanaleta sente ne bazisonda neziwera bilioni oliyo kwagamba chairman nyanzi nti aziria neka kati omusajja agaba kadi ya bwerere fomu za bwerere ziruwa zali tuzi tugende mpola bajjo abadai nakusende zaali ezivebwe eru nga akyali munupo baba detalia anti kati ziruwe zivebwe eru waliola byeko kwa account njagala togere nga ba analyst njagala ngambe nti European Union ya wababwa in million dollars 10 ne weba yazimuwa aina contract inti na inokuwa kugwenga bajjo talina because let me tell you something no wadira basajja biwempe ne bajjo na bamfanana ne bava mu people power is bobu wine yeah. Bobu wine waliva mpipo power jakugwa as long as achari mpipo power to inacho mugamba is still a brand people power achari brand ah angwe katishiri nanga nungamba nti president anima nubagamba mivaji kula anya gambe koroza ruachi museveni rua anta buchaba vamu yeyongera manyo baneda yeyongera chenku gambe buchaba vayo balonze ba representative buchanga kuru figa bajjo bava mu people power yeyongera manyi obeyongera kudda wansi yeyongera manyi kyakugambye nti people power equals to Bobu Wine as the same as NRM equals to president chobola tugamba tetusobola kujja president Museveni nga akyali striker mulungi kati ne Bobu Wine bwatyo tetusobola kujja ko Bobu Wine nga akyali steady yitya gwe no value you were irrelevant wofisi zikola echa bajjo okuva kugundi kunupu chigenda bako sata chigenda bako tetisobola bajja badana bululumeka
Mbabada atuka kugura Weya Gwari omu la miyeke buwa yise Yisi magamba Mbabada atuka kugura hundi alinga segiri Yisi mebi ntubinji tabitegera Nagamba manyense ezo biri Nesude ni amanyika wasura Katika nkuburi Segiri nyasoro kugwa nengkona ni yefula Jiesi mbyewe kawempe Kubango musaji achari yo wamanyi Ono muganda wabaseba gara Latifu ngatana vama kalukeka wempe Toso lakari ya wanu aina masomero to, Chizibu nyoku yo mtu aina masomero Alinga pita Peter ni Reverend Peter Bakaluba Mukasa mukono. Eh mukono haina masomero nga mukaga habo naba na making sure anti balonzi eh that is one two family ya basebagala ya manye kawempe firigwe segiri nyoli mugwiro zebuzi kuva buddu tosola mulya foli mupangisa kandi gwe segiri nyoli yoyo msa uli mupangisa oliye segiri nya pangisa wabaya zimbi ya zimbi guru kale tugende bajaga manti ne bamumakadi bamwagala sasure milioni 10 na ezawa Sagara, why it is that? What you have a bubble in Gokua, Tabernakan Kaziga? What would it be Konga Bagamantino, Guagan or Question Gwe, Bunyanzi, Mugamba, let a Kumilatan, Rasta Gamba, Bobwain, Chem Gambia, Ebbieri, Chiringanganzi, Okunga, Mantinette million ton of 12-7. As a set of 7 Yabagando Zia, or where was it? Wabaya Ganyan set Tamani Protocol, Ebbie. Osanga nyanzi ya gamba chaja chino kanchibeko kusente ze chibie wa President Museveni inga chimbega Nyanzi na ina ya galo chikula Hei hey, ya galo mkula kubanga so, amanyiti yo penyo Olinga ngamba nisonga za bajuzo na temuli alimba Sinu waha atuka kugraunde ewa isa jali Eka wempa jali Amada kula bichi Weya avela ku social media Bajja abera ku social media abana Uganda abalonda baba ku social media katuli mukaluke nale bajjo njagala je wane rubaga ku ground wuya agamba ino bukodyo 2.5 bugendo sura musajja aha subtract that ku 2.5 bibiria agamba meka aha subtract 2.5 mubuna sigaza kamuke kake Tumalirize na Edikenzo. Edikenzo mwamwado wa ambasada. Chena gamba. Edikenzo yari ya gala kuba ambasada. Yari ya chifunye. Eche yari ya yogeranga ya gala kufuna soft landing. Nga wola babajyo ne mvule. Tibabade vambe gabe ni alemu. Nga wala kufuna soft landing. Bajifunye. Bajifunye. Burina kubobu waini abamanyi vambega. Kwa masajia mivula afumi ya President 7. Okumare miaka 17. Nothing because it is relevant. Kati Eddie Kenzo yari ya yogeranga ya gala kumuwa wa ambasada. Ya bufunye. Habitek sichovola ya nati vahamu wachifo. Wada anti wa. Hei anti achimani tanafuna sentence vahamu subiza. Banazifuna na yage na kumuma bubu wain. Yeah. Banaba basanja tibaba maraya babi afuzi. Gwaloza wachi wisdomu. Sigara njogera President 7 ingwa detampanga sent. I'm not a prostitute of politics. Neba joabitex. Simanya basanja biwempi. Banaba bamaraya babi afuzi. Tumaliliza. Wokuata Eddie Kenzo. No gata gundi. Wogata wigirize wa Eddie Kenzo. No gata wigirize wa bajo. It is equal to nothing. Tebwenka nakana na wigirize wa wakwata wa wigirize wa full figure. Kati goina kunonyo wigirize wa full figure wenka na wa. Kati olabo ogata bajo. No gata Eddie Kenzo. Leta no mulalao. Yata wo. Wogata wogata haha. Tesobula kwa na wigirize kwa Habitex. Wewele wa ferengo. Iye yali uchisolo. Tewali yoma somere chisolo. Katiburi wa mugambe jaje. Alexa mbono kajavu ganene. Tine ngamba. Senta asijia wa. Enkuka ya kabaka. Enkuka ya kabaka. Sente za kabaka. Uroza asijia wa. Emoto kajavu ga ya kajifuna. Ababa waini ya gano bawe before. Njaga natumalirize. Muganda wangekaye. Njaga natumalirize kuba. Luakuba. Aha. Tuga wike ja. Njaga ngeenda kuda wanone wino onane mpapula. Education is always zero. Habitex ajiwa na yogere mkuruzungu. Habitex chama nchoka kukua na mama fina kutivi. Harete chilale nkuka ya nkuka ajiesi wako ya Buganda. Senta azijawa nothing. Bamu banja. Oliva mbanja japangi sono bamu banja. Habivulu. Hebi nobyo nanja galo ogama abantu. Obyogera nga mune. Ebe vya angenze. Obyogera nga mune. Amwe support of NRM. Amwe support of President 7. Chovola bantino nze muzukuru wa mularo. Otegede. Otegede kwe. Kakati ya bibie nkugamba vyo na abantu wabafuna sende za President 7 nebagano kuogela mazima banta ma gundi ya criminal gundi za muise ani mabili zina alimedeku aange bibi ambu chiri nganze nange vampise echo na chila vye ba, ayagala mwezi mulamba bobo ina abenga ye talamu koti
na yaba muwe sente mabirizi mabirizi ayagala milioni bitano kati okugenda mu koti okuita that is nothing nange bagenda kumpita ngenda kuoza byattaka eh yeah. Hey kutufa ngenda kuoza byattaka that is nothing get your lawyers they will go there okay mabirizi ayagala milioni yebi na yobutu bona buli bwe but is not a lawyer mabirizi yagano genda ku road development center kwanga yamanye ebigeza agenda bigwa yabitya Bwosoma obwo amateeka e Makerere University omala nogenda ku LDC notuula ebibuuzo ebitya yamanyira Makerere jabba bibuuzo nakogera nabali kichala mabirizi butubuka matumpagwa nakudda omunaku muzibwa anonya sente za President 7 mabirizi bajagamba abasajja nga bavuma era ingeje bakomye tali amuvuma abamuvuma benale mabaina page za People Power njagalo ngambe rumbu ya muvuma Fred rumbu ye simanyi Fred rumbu ye Abamuvuma bebaina rema baina page za People Power nze kugambi meet you next week